أنقذ برحمته بالنفوس الهالكة، ويسر من شاء لليسرى فارغب في الآخرة. أحمده على الأمور اللذيذة والشائكة، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والقهر، فكل نفوس له ذليلة عانية. وأشهد أن حبيب الله نور الله رسول الله محمد أفضل السلام سيد الأدمين منطق الناطقين القائم بأمر ربه سرا وعلانية، وعلى آله وصاحبه أبي بكر الصديق الذي تحرض عليه الفرقة الآفكة، وعلى عمر الذي كانت نفسه لنفسه مالكا، وعلى عثمان الذي منفق الأموال المتكاثرة، وعلى علي مفرق الأبطال في الجموع المتكاثفة، وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان قرعت الأقدام والسالكة. أشهد أن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عما نواله. أخي في الله، أختي في الله، بعد استهاون الناس وطاعة الله وانشقت الدنيا ومرياتها، أراد الله في هذه الزمان أن يرينا آية من آياته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. الآية تمتني الله جل العلا تودو لم بل نفي الله واجتي وكتدى تبتي babadde balina families nga bayitibwa taata nga gwe nange, abadde maama ng'oyo n'oli. Enkuba bw'ezze yedde buli kyonna kyetaagisa n'etwala, abangi babasanze mu mazzi nga bafudde. Nyumba z'abantu Allah bwe yaleese enkuba yazirese wansi, bulamu bugenda ne bukyuka. Mu sekendi emu abadde alina kyali mu duniya nga bakuwa ekitiibwa n'ofuuka omunyoomoofu, ng'akikoze bw'atyo ye Allah gw'anakutendereza ebbanga lyonna. Tafayani gwa yavuwaza, tafayani gwa se, tafayani gwa wadde sente. Era bw'aba alina ky'anaakola tatuuza meeting za bamalayika, nti okusinziira ono entoba n'okulwana kwalwanye ebbanga nga mwavu, mujje tuyise wetugenda omuwera ensimbi, akujja bujja mu mulimu gw'amasimu n'akuteeka mu kutunda obutwa, naggabirira eyo Allah, n'ogaggawala n'ozimba ebizimbe, akujja gy'akujja mu adwiya n'akuteeka mu kusiika paani. Oye Allah faalu lima yurid. Abasajja baali balina ensimbi ba myaka 86 olwaliro be banaku abasimba, abavubuka abaali batalina olwaleero be balina balayini, be balina sente, vuuka myaka 36 tava ku nnyonyi. Naye amuyita muzeeyi musajja myaka 7, alaba omuvubuka ne muzeeyi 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 muzeeyi, ng'ono alina sente ye muzeeyi, oli atalina myaka gye tannafuuka muzeeyi kubanga mwavu. Allah amuggyeeko. Aya gye nsomye ekwatagana kulamu bwe tuwangalirako olwaleero, esana Allah bw'akusaasira obwonoonefu ne butakuyingira mu kifuba, n'obaako ebimu bye weerekereza, weebasanga nnyo Allah ebbanga lyo lyonna. Bangi bajja bayonoona nga balina ebigambo bye boogera,
Musulati Muhammad jalla chavaba gamba atifahala asaitum intawallaitum. Muna kuwa dolo kuwa ni nabi nabi nzite mbajako. Osiram na mukbema viga. Na mateka gange na mugera vira. Bibajja wadukiza kumizindale ntakira. Bajaba yuwa gamba watufsidu fil ardi. Obono onefu na mtani kubu sasanya. Ngabo sasanya wa minister. Ngabo sasanya wa member wa parliamenti. Ngabo sasanya wa kuru. Ngabo chamzo obono onefu. Onalila wa wajiri yabivuru weo nyege nyege. Banene mu governmenti. Nengo la vila da chikola cha wono onefe chisuse chivira ya bantunga bolo dembwa desita chikata genda kujanja bwa minister na ye mirina na agamba tinze nchiwa kia bantu wagende wa sanike nogenda nola mwenzo obukole bwe misana tukunge ya chiwa gide member wa parliamenti tatufa ala saitum batuyo ogela kaba vudene tuyo ogela kontra na chino chiri chino wanange temgenda wakendo kone kereza angawa kunyigi denamba mpitirivu mwasila mugenda situ kwa wanene uluvanyu mwaniswala mwagamuru kwa mugenda jimbia watufidu fil audi ngechiba tuwala kusasanya wano onefu temina cha mugenda kulayo na mwela bidala wajajja we mirembe abali basusa wano onefu yaba kunganiza anga mchifochimu abali basusa wano onefu chaba anga chifochimu nata alla azabu na yechechmane resona bakbirao abali magenda kunyanja nga bagenda bana abafira mu boti kuluzi bana bali wamu alla na chakala nyanja bonna na talatwala dokafuna mta kuiga ntuli mwaka nyegenyege na kweze satu rachi sijerekereza ayizo kubanga bagenda kuguna mwaka alla bagenda kuta azabu betu yagamba mugana kibya yogedde ko byachi bebya murese katemunyiga obono onefu bususe ngadala ngataba busasanya bakungu abali badde babagamba kocha a kino tukireke botunuli abali bibisiyaga basoko tula mparlamenti abawagira bali bali tilivu tukiri babirie abawakana bali batonongera mikono bonna bali mu parliament ngene kino kyebagana Leche bakiriza dhambi arisikiriza omuntu okumujjawo oba okuzikiriza ensi Allah najivunika kakati baganda bangi ebivulu ebyo bemula bwe bajja bategeka ebiraga obwononefu bw'abantu ebiraga nti kino kyeki omuntu kyateekwa okugenda mu busiramu tebiriiyo era tabikkirizibwa mbewaza abavubuka Allah bwaba abawadde ku ssente n'ovuga emmoroka y'otambula ogende eyo bw'anagikwata Allah nakusula ku akisidenti obangako gw'obuuza kajja gifuula kabata abavubuka bali mu Christmas kabagenda yesu bebalitwa nina abavubuka bali babiri abasiramu ku masijidi kebaga temugenda temugenda bukhari wazanya nabaga nti mukama waffe allah tabyagala muloka ebetuuka erusega mukatogo allah wakitibwa weyamalikawo mubonna abali betiseroole abali ku loole benyini abavubuka babiri abasiramu bebasigala kajali allah bweyatwala bagendedde ku niyaki ewa allah sabaganda bange munaba puliza bakiriza ogosigwe musomo na yakantu akomuntu ateke mu kola amanyente nyege nyege mu busiramu taliyo temusindika yabana bamwe abavuka mutandiso bare bagende kibatwale yo kwana kapang satente abe yamwe mpau allah rete kuberete hajirete bwana kutwalira mazi kogenda kunyumiza cha abantu bolese kantu bampoide nyege nyege mbewa zeti kolecho Allah subhanahu wa ta'ala cheche chigamu chatu gantu fahala asaitum intawalaitum antufsidu fil ardi watukatiru arhamakum awe njagala tusomekoro aliro tutula unganda unganda Allah ya lule changa chitonde mbitonde ya chileta Allah nga chitonde mbitonde Allah ya tonde vita kutukawona ye kimba kabya gamant arrahmi organa muallaqatun bi arshir rahmani wakwatiddala mumpuliwan wakwatiddala kwa arshia allah taqulu lona nyine lugamba ebigambo bino ntimani wasanani
yenageza kukuyunga nze faqad wasallahu Allah abayeyeze wakati wene Allah wa man qata'ani atakutula wenkolagana yange naye abaye kutudde kolagana ine Allah twena baganda baferayitirivu bangi olalera mumundibuga alhamdulillah mkola baganda bamwe bakola mirimu ki ojja kusinkana families ezikulakulanye ntini nga bakulakulunde kuŋŋanda olambamu omuntu omu yatudde gwe balinda ate talibawaako kapito bagende batandike bwagezaako okumubawa abawa emitwalo omukaaga ebo nafuna miliyoni mwenda namulaba mu kibuga muno ng'atambula musajja mugagga abooluganda babonaabona batunda ndagala mu kibuga muno kati Allah agamba nti abantu abakutulawo eluganda nawulira nga ddala mu butuufu muganda wange oyo yanyiiza saagala kumulaba mbaso ga Allah yagamba nti oyo nze mba mmaze okkutukawo naye ekyokubiri buntanyi egamba Allah wakitiirwa akusala ku luwangaazi akusalako ku luwangaazi buli oluganda bwotaluwa valyu baganda bamwe muddeyo mbaweeko ku mirimu bannange baganda babasiramu bali mu bibuga muneenu batambula ekibuga kiro misana lwaggula ku makya teri yayinza mutu tugambaga nti oyo muganda wa musiramu oyo nno muganda wa jamada oli asuubula amasimu entakera oyo nti okakasa nti yayayatika nti yoyo nawe muganda wali waniina omumanyi mirimu ki gyakola tuve ku bano betwogerako gwawo akola mulimu ki muganda wo kubanga oyo Allah kwayimiriza bizinesi nezitambaka yagamba nti man sarrahu ayibeseta lahu fi rizqihi yenna yagala mugazirize ensawo akyogereye subhanallah yenna yagala mugazirize mutere zedwaze tusiba tusoma Allah wakisiba nemuyitaba maseeka tutuleba naye tusabe ku Allah embeera ekalubye tumutwale butwalo 8:12 nowanika ati Allah alhamdulillah mukama wange nkusaba juma mwongere mugaggawazi oyo gwosabire oluganda lwayimiridde atya naye kiro kyonna kibaddeko naye nga ndi ne sheikh omweggulo tumugamba nti hajji siganye omuwadde edduwa naye baganda be nkolaganaye hajji yenna ati nze bwekoyogedde ku luganda tujja kwawukana mukibuga mwali mugagga najja sitanaleese mukasetibaka nga mucekinga mucekinzi birenyera bikwata bino maali nesibamu nayita seeka mutulawo mumweddwa nembuuza enkolagana ere baganda bo nanga ti abo bolaabe bansiranyo kozze emabega saagala nakuddamu kukiwulira nemuga nti esababu yokuba ti Allah wakitiibwa akutadde wansi era akyakukkiriza zino eddwa seeka zakuwadde tezirina kyeziyamba kiranyiiga era seeka yavudde yaŋŋamba nti onyononedde akameeza onyononedde musajja yamuwadde emitwalo etaano eyali badde amwesingawo nemugatta ebisiye kikulu newe yali kuwadde akakadde mubuulire ekituufu nti oluganda luno lweruse tugatteko eŋŋanda zaffe waliwo bakabaka abatusooka abatukulembera Allah abasaasire musajja mugagga nga te kabaka yatambulanga nyina ayagala kulaba ku bantu nga bwolaba Umar bunu Abdul Aziz yafulumanga mu bibiri n'atambula n'alaba abantu be sekyurity eri etya naye olunaku lumu fi safarihi ng'ali mu lugendo yatambula okulaba ku bantu n'atunulagena okusinkana omusajja mukadde akuze mu myaka n'amusemberera nga omusajja oyo ali mu kulima naye nga waalina ettaka likaluba yasembera waali fasallimu lahu namutoliya salaamu waradda aleihi omusajja omukulu namuddamu genda okwekanga kabaka yamuli mu maaso kabaka yamuli mu maaso nemubuuza nti weyo majesite mukama wange atogoze nemugati nkulaba olina ewantu ewakaluba ate oli musanyufu kiki wano wakusanyusa namuga ti sirabangako mu bulamu bwange kyensanyusanga kulima wano yadde si wange nambuuza opakasa mpakasa bupakasa Allahu akbar bakuwa sente mmeka kyava muga ti bampa dananir nya oba bampa dirhamu nya arubata darahim dirhamu nya imagine tukitwale nti bamuwe kumi nya ku sente hasiba alhal adatina mumpangala yaffe bamuwe kumi nya kabaka nembuuza ku nnima gyolima okuva waneene paka nyiri kumi nya olunaku lulamba nti nembuuza oli mutebenkevu nazo nti ndi mutebenkevu n'enkumi nnya sikongeddeeko nti faalaika ekyo kiri gyoli
na yezino zapa simsabanga kwe doku nyongira ya dolukumi na mgama anti gwe mugabu gwange gwe ndaba gwe sobulo kusinkaye na gomasoga Allah na mgama tedili hamwe soka olukumi lola boru soka laden kugambye nya olukumi olu soka ndulianze na mchala wange elama ya zikuwa tabu enti manya nti kati nze myange live stock yange ewedde tasubuleke mmere kangule teke waka na mgama yokubiri ngisasula mu mabanja namugamba nti dirhamu yokusatu subhanallah la hawla la quwwata illa billah njiwola nginabe njiwola namugamba yokuna ngiteka mukubuli ya Allah kabaka natabitegera nyamuzo tegeza ati namuga kambi kunye ngore namuganga wanina kugambye soka ndi wamchala wange nange ogwe mugabo mchala wange gwateko kufuna kunze era muri wankora soka kulowooza buvunanyizibwa bwange eriye akwadde ffe twabusula kyala yatuukiridde mulema nangamba nti yanzaalamu omwana banene abaana ababiri seeka yasaliranga okuwiriyamu nga bwasalira yakuwoowa nedda naye yali alaga njagala mulema mukyala atambulira bwati wansi batwaliko ono musalamu nga tugaba zaka omu ku bakyala abakulira abakyala abalema kyavanyirira nalinze ne sheikh lugurubi n'omubaka bakaikawalya nga yali omugenyi omukulu kyala nangatiseka tugambire ku basajja abatuzaalamu naffe tulina obuvunanyizibwa ate tulina omusaayi naye abasajja batusulidde abaana tojja kumuloopa tolina maanyi gatambula genda mu kkooti mulema kati omukyala yangambye nti eyanzaalamu abaana banene ababiri ngaabakutte nanga nti seekanga ggwe nagezaako nabamunoonya simufuna baganda beoli bakubira esimba nga tina wakyeyesonga omuganda waffe yeyongera mu maaso era yanoonya obulamu naye kati ku bulema bwange bunene eyongerewa enamwe temulina kisaba kasajja mmwe nozaala mulema ate noosuula ng'olabidde eddala mulema ate n'abaana bo noobalekayo nanga ti yali akkiriza agenda kumpoowanki ate kyakyalemesa nsimanyi tebabaganda ne bamugatutto kira mulema mu kika ati yafuna amaanyi ne firinga eneebakako obuuza ategeere omusajja oyo lwakuba lla yasaasidde omukyala yaŋŋanya omuŋŋamba erinnya ewa muŋŋambeze mutuukirire nze alla yampa otuukirira abantu kaseeka kiwakoze ezambi va egenda oyambe abaana bali babo gendayo kakati kabaka omuvubuka musajja namugamba omukadde nti zino z'omukyala wange nange owakubiri namugati zino sente nsasula mu mabanja ngati amabanja gensasula gabakadde bange ababiri bandabiriranga nkyali muto wallahi bandabiriranga nkyali muto paka allah abaca abawadde obulamu bakyaliwo mu bukadde bwange tebannafa kati buli lukumi wandufuna buli kanaku nteeka olugabanya nendibatwalira nsasula banja olirabye tulowooza nti okuba omukadde woba omuwa osasula byemabega osasula mabega atyokusatu namuga nti mpola ani gwawola naga nti mpola baana bange nganze baama bebandiisa zino ziwa baana bange nebasoma olwompola wano wenjagala ewasemba eyokuna yamuga nti giteeka mu kkubo lya Allah yamugamba nti zino lwakigambe mu kkubo lya Allah nina muganda wange mulwadde nga we batuzaala ababiri muganda wange oyo mwagala ekisusse naye mulwadde buli lunaku nteekayo ddananirwe emu oba lukumi nengikwata nengiwaayo agula eddagala afune ne kaalya era siina lunaku lwensula nga sirabye ku muganda wange oyo ye muto wange namubuuza teriyo ekkubo lya Allah namugamba nti teriiyo saddaaka teriiyo mugabo teriiyo luwalwo owa muntu nga lusanyusa Allah okusinga oluwalwo owa muganda wo mbaka bye yagamba nti sadakatu lmasakini sadaka okukwata musawo noowa abeetaavu eba saddaaka nayega nti wadhirrahmi thinatani ate okuwaaba oluganda ofunamu ebintu bibiri naga ekisooka nnakyakuwa saddaka akuteekako empeera nti osaddaase ekyokubiri wasilati rrahmi n'oluganda oluyusi olugasi ne bwokola nze okumanya ekigambo ekyo nakitegeera nina muganda wange mukwano gwange nze muyita muganda wange naye mukwano gwange nnyo omuta sadaati namuga ti mufunye obutakkaanya mu maka ne baganda bo nti
ogenda kulatia nenga tiseka manyo kubunabuna kwangi nga baganda bangabanyiza nange mbalekeredde nte kafumbe mmere nafumba mmere bonna nabayita nabawala bonna nebatula bane buli omwala angire munnabi gwe tudde mutwegatte anya sente bonna neberangira kyenava namugatya awo nno tebajja kwegatta naliwo nemugamba nambuza kine mugati kwata mu nsawo tobalaba bonna te kwata mu nsawo obuli omu agende ng'omuwa sente 2-3 mutwalo ku baganda bo awo nyini nga we bali bagenda vva oluganda lwegasse esente eno eina engeri gyekomyawo omusayi gw'omuntu bituufu ebyo eina engeri gyekomyawo oluganda lwemwata nogati o ganda wange juma hamisa oli wange jasiti zali 10 zaali 12 nene wefumba ekijjulo ekivawa neno paka Kampala Road nga balinamu obukukuuzi tosobola kubasooti ng'okujjako ng'obawadde ku nsimbi kyavaga nti nze ensimbi eyange bwe ngikwata ngiwa muganda wange nga mmanyi nti yesaddaaka esinga omubaka Muhammadi SWWA yaga nti inna afdalu sadaka saddaaka esinga okubeera ennungi tolaba tugaba tugabira abalema tugabira abatayina tugabira abanene abasabirizo eddaba omubaka yabagana obbawa kubadde nti ffe abakoze ku sente abala abatulina kati okugabagaba olugabirizo gwe gwola bataddewo engalo gwowa gwola bataddewo omubaka yagayo towa nve komuniteko gwe lwabaddewa kumakulakuyalabbirwaddirwa ku mande nagereza nakasiro omuvubuka oli ng'atuddawo ati yesigamibwa ate era tali omulaba ali awo mwerulyeru ateekawo engalo buli ayitawo nti enjala enzita obuzibu yagudde kunze yagudde kunze kate swala emuleme nenjagala ngende mu ofiisi muloope baddemu bamugobe ngera bwe nalina mugobawo ngati omusiraamu tasaba allah anyigira nnyo omusiraamu ateeka engalo mumaaso g'abantu bampe bampe aba babeera ku mizikiti nga olaba ku muzikiti gwa gaddafi babeerawo kuvalainaeno paka eri bweba osobodde yitawo buyisi hanto mbaka yega nti kikakutanda nigufuuka mulimu gonga gwobawa bweoliwanika emikono ngaosaba allah kyomusaba tajja kwanukula hadithi ya abahuraira ntuufu wakubadde mulati ate abakozi mulimu musoba ngaki yaga nti abo nebobawa tebalina kyebakola so nolwekyo tukwate ensimbi yaffe tuziweeko baganda baffe bave mukutunda endagala bave mukutunda katunkuma bave mubutungulu goli mugaggo oyina emmoroka nyingi oli mugaggo oyiisa bantu naye buganda imagine hakuba buloka sisitawo nawe kenyini okimajja omufumbiza akasajja kaavu gwalina ku sente ate newakusaba ebiri omugamba lwakutaano byatabuse kyokka abantu osiiba obawa اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الواحد في افعاله لا معيب لك الواحد في صفاته لا مثيل له الواحد في ذاته لا قسيم له الواحد في كل شيء لا غير له الذي لا بدايه ولا نهايه اوصي نفسي واياكم بتقوى الله عما نواله Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi yomu kubawandika Qurani bajiwerera Qurani bwe yali esse tekwaliko yadde akatonyeze yadde empeerezi byali bigambo nga bobiraba nga nebba otasobola gisoma nti bba yajiwerera afaanana bwatyo yali Hajjaj ibn Yusuf namanya nti wano wagwanawo bba onateekawo akatonyeze namanya nti wano wagwanawo ta onateeka obutonyeze bubiri era eyi yagireeta enjatula eyo naweerera bwe yamala okuteekako obutonyeze ne wayita ebbanga Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi n'atandika kuteekako mpeerezi nti kati wano okusinziira ku nsoma yakyo wano wabeera dhamma era ye yayiiya empeereza ezo naye mu ebyo byonna kyenjagala yali mutemu saabatemu asinga yali mutemu saabatemu asinga yattaba sahaba allahu akbar yattaba sahaba olutta okumanya yattaba sahaba yatta muzukuru wa abubakari siddiqi radiallahu anhu ayitibwa abdurahman ibun abdulazizi mama wa asimanga waali nga mukyala mukulu mugagga naye nga allah yawangaala emyaka mingi asima naziba n'amaaso naye bwe yati Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi
akutte mutabani we bali Madina, namukwata namutemako omutwe nateeka ekiwududu bwe kiti waggulu n'omutwe n'agulekaawo naga nti paka asimalwa alijja wano n'afukamira nanneetondera ebyaliawo byali bingi. Asimalwa yajja yagaana yaga nti mumpe nkwateko mutabani wange n'omutwe gwe muweddwa. Oyo yali mutemu yali musi naye lunaku lumu akwata omusajja amusiramu kkomera nga mugange namutta ku zuhuli n'akwata omwana omwana w'omusajja naye namuteeka munda n'akwata ne muganda w'omukyala yakwata muko n'akwata omusajja n'omwana bonna n'abateeka mu kkomera n'asiba amuniga saasaana muiraka nti agenda kutta abantu tebalina musango jasi bamuddamu kagambo katono nnyo omusajja yakamuddamu n'amugamba nti naye ebyo byokola allah agenda bikubuuzaako n'amuteekayo n'omwana ne mukowe bwe baleeta ku makya mubawuliriza ani amuwolereza omukyala yajja mukyala w'omusajja ono omwana we oli mukyala oli muganda we namuga ti oyogera ki kwono oba baako gwowolereza okuwadde chansi ku bano bonna abasatu nkweko ono bawo oli muganda wo oli mwana hajjaji bunu yusufu nawadde omukyala chansi n'omukyala ayagala nnyo bawe n'atunulira bawe namuga ti owange kabaka hajjaji ono musajja alla bwamujjulula ŋŋenda funa omulala oluvannyuma lw'emyezi ena agenzi era ye bwafa ayinja luluma kitono kweramuteeka wali agenda kalabba ne baleeta omwana omukyala n'akaba omuzigo omwana we gwayagala okamala tegeya mumpayi allah era mumusajja omulala nsobola ozaala omwana asinga oyo omulungi n'oyo genda otte nagati mpolereza muganda wange yadde alina ebizibu bingi n'ebikololo bingi byomuvunaana negwe mpolereza ambuuza lwaki n'amugamba sirinaayo walala wensobola kumujja maama taata allah yatwala yekka bwe nninawo bana balala asobola okuddamu nembafuna naye oli sikola ki naga nti oyo yekka gwe nkusaba ompembeere naye n'afuna abalala hajjaji bunu yusufu yali si musajja avaamu zziga n'akaaba ekigambo reasoning omukazi gye yamuwa n'ata omuko n'ata omwana n'omusajja naga nti mbatadde olw'omukyalo n'okwagala oluganda omukyala bwe yali asooka okuwa haga teyaddukira eri muganda we yatuukira eri bbaawe gwoba obagwa ogimuwa obutemu obujjudde oyo abadde akuwaddeyo gwoba obagwa oyinza omwanguyira nti kaakati ani agayabatte naye babadde bamutaasoose kujja gy'oli ng'amaziga akaaba mayitirivu n'agambako n'akagamba I love you baby muganda we ng'ali wali n'adda ku mwana bwe yamala n'asemeyo muganda we olwe bayita oluganda tyoba tuleka obusiraamu tebukkiriza kuleka muganda wo mukanyigo hatta nedduwa allah gy'asooka okwanukula ng'ogyeko maama wo ne taatawo eddako okwanukula ya muganda wo bwageze n'afukamira nti sulaikyoyo allah wakitiibwa muŋereze mukwate allahu akbaru oyinza obutaddamu kweyagala kubanga edduwa eiseeyo oluganda luwa luganda sahaba yajja eri omubaka muhammadi nga aya emaze okukka wa anzir ashirataka al aqrabin genda otiise muhammadi tiisa abeŋŋanda bo bwoba otandika okukola ddawa watandikira ku baganda obuzibu n'obwaffe abawali hati allah tusaasire walifa abaali mu kampala wane twagala nno tukyasakyasa yalikooye munene naye famire ye bonna abali eka sikuli amwagala abaisa bubi nimuwalimu ate atambula mukambwe ennyo tagambwako tagambwako katusaaba yajere mumbaka nga aye yemaze okukka tusooke ku baŋŋanda zaffe era buyeka nabbi bwe yasooka yasooka baŋŋanda ze n'ayimirira bwati n'agamba nti ya kaabu bunluayi eyo famire ye n'ayitaba okubiri n'agamba nti ya banu hashim nayo famire ye n'agamba nti ya banu abdulmanaafi nayo famire ye n'agamba nti anqidhu anfusakum binnaari mweteyasa omuliro sawa yenna allah agenda kubookya bwe yamala n'ayita muwala we ngaasigadde bwogu namugatira fatumata binti rasulillah owange muwala wange fatuma
namgati ankidhi nafsik huwangi Fatuma wekingirize nafsik wekingirize omuliro wa Allah fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a nze siina kyemugenda kunekwa samaaso ga Allah mwe mbagambi mwe famire yange kati ayuyaka sahaba nalitemisinde daga ya rasulallah nina baganda bange nibanduga nina baganda bange ya rasulallah buli kyemba wabakitta ya rasulallah mukazi wange bamukuba ya rasulallah abaana bange babasosola yagezaako okulongoosa gye bali nkole ntya nabbiranga nti genda ddayo genda obalongoose gye bali sahaba naddayo bwe yaddayo n'akomola mugati ya rasulallah ate olwali kino kyebakoze kisusa ennyumba bagimenye webakola tisimanyi siina ngezaako sahaba akaba nabbi namuga nti ddayo genda olongoose bw'oddayo kumampaati ago hatulaba omuwe emitwalo 12 n'azoonunaagati oyo simuzaako mukono oyo simuzaako mukono emitwalo neegi 22 oba 11 obwongo bwe bunafu nnyo otandika nombajulizanga watandika n'emitwalo 10 walaseeka yanga nti zeseeka nze wenali ntandika natandika n'emitwalo 10 oyo muwadde 3-5 tasobola kutandikawo bizinesi nabbi namuga ddayo ogwokusatu yakumega ya rasulallah babadde manzisi nabbi namugamba nti ebbanga lyomala nga tugumiikiriza binyiizo by'abaganda bo nkiddamu ebbanga lyomala nga tugumiikiriza binyiizo by'abaganda bo sheitaani gyegenda okukole okukomya okukola ensobi ekozesa ensobi oto oluganda namuga ti ate boogeza n'oto oluganda oluganda lukutwaliriza paka muliro kuba walutanoogana olulongosa sahaba n'aguma kutuuka kufa kwe nga bamuyisa bubi n'agenda muli banne ne bamuta n'afa n'agamba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam era omusahaba bwefe yagambuga nti oyo ayingidde ejjana kuna nyinza bamutusizako yayingidde ejjana naye ntuuka kufi wali abagagga b'omu bibuga bagagga b'omu bibuga hatta ne maama we wasula asula mu kayumba ka layisa amuzaala asula eyo wansi naye nibasula eno buziga bwaba apangisa ennyumba ya miliyoni 2 mugagga ali mu kibuga atambula ono omuvubuka alla gwe yalabako emabega nga asula mu nyumba ya miliyoni 6 bwemwogera erinnya mumumanyi yamwabya nga tuka ku shopulaiti nasimasa ababoda nenga baganda be tabawa ate nga ne baganda be babiri bali ku pikipiki bavuga nasula miliyoni 2 Allah yamwabya nolayita kyayina wasula luganda Allah wakitiibwa akwabisaako ate akendeza obuwangazi tusaba Allah atuwe okulugatta tusaba Allah atuwe okulwagala baganda bafaabo tubaagale yagalako sisita wo tuukako omukubire ku simu omugambe sisita I love you kimala sulaiti kubirako mukwano nga mugano jamada nti wani nkwagala lilla kimala oba mbuze mulidde kimala yawasa ayinza okwewasa talina busobozi abasinga ffe tuyimirira mu mikolo gy'abaganda baffe ne ku mikolo gyabwe ne tugaana okugiyimirirako ogaana okugenda ne mu miitingi n'omukolo n'owereza 20 ninabbize nina byentikula naye ate ogwa mukwano gwo gwe kyeyamaani igwe kyeyamaani waago bameka baganda bammwe abaganya okugenda ku mikolo gyammwe oba ogaana okugenda ku mukolo naye nga wasa mukazi ate gwaleeta munaga muleeta mu famire wallahi newagenda kwogu ate nga noyaze by mistake omwekaseeko bwekasi naye tetukutukako nabo tusaba Allah tokulugatta museno gyetulimu sembyayo ebigambo bine dozi no 3 mbegayiridde muzeekwateko obuwangazi bwammwe mwenna muli basuubuzi alla okuwanula gyakuwanudde wansi mu waggulu mu bugagga bw'olimu sekendi tekolaki wallahi alla okujja mu moroka egyolaba ennungi sekendi teyita mugambe nti allahumma inni audhu bika min haluli lbalai mukama wange allah nkusaba ontaasa ebigezo byogesana byabatonde wamindai shaqai musabe allah omugambe nkusaba ontaasa ennyumba ejjudde ebizibu wasuui lqadai mukama wange nkwegayiridde era nga nkusaba ontaase ebyo byewantiikako nze nga bibi gyendi washamatati l adai ontaasa okusekerwa kw'abalabe bange nga bizinesi zimpeddeko nga bizinesi zigudde abantu batandika okunsekerera musaleyo kubira omugati allahumma inni audhu bika min alhammi allah wakitibwa nkusaba ontaasa okuwankawanka mu nsi muno walhazan nzija nnaku entudde mu kifuba allah
Walajis Allah wakitiba mkutisabu ntaso kule miri waka business kentandi seo. Walkasal Allah wakitisabu ntaso gayavu. Walbukul Allah tasobu kodo. Waghalabati daini ntaso kuangu wa mabanja nga gemanji. Elio bula mwangi. Wakahali rijali. Ntaso kakibu wabasabi okutu wala kimari jengkuli ridibangati. Sembia hivu habayi inachaku wa dengo inachokoro mugambe. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Ebye ngira Allah byompadde abano mkazi na mnyumba byompadde kusaba ole mkulinzi jako. Business byompadde kusaba ole mjinzi jako. Watahawila afiatika. Enchuka chuka yensene chusaba tunayibarika kuziro Allah wachitima kusaba. Osasili ni mikunchusa. Wafujati ni kumatika elamburi ya mwaku wensin kusara Allah wachitibo vita uhinta asyota asena nyumba yangu wajame isakutika bubo inevu sungu Allah wachitibo bote kakubitone zebu untasi eduwezo satu mkwe gairi debu uliru naku kenda kewa mwalimu wazikuwandi kire omugambe ntilila zimpe heya dadi nganduwa nini leita simi oji rikodi kwa chiseka kangeni oji kwato jiga buri kumataku msaro osabe ofulumoga bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala kuwata illa billah oji Allah gina kukingirize bitu sabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim ala ali Ibrahim nakamil majim Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma amina min adhab al-qabr wa min su'al munkarin wa nakir wa min akli didan. Allahumma bayyid wujuhana yawma nalqaka wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina minan niran wa yamun kitabana wa yassir hisabana wa thaqqil mizanana lil hasanat wa thabbit aqdamana ala as-sirat wa askinna min wasatil jannah.